abatuze mu gombolezi lobe mu district bavudde mu kirere bazibwo lugudo olugatta omuka gwinga lonka lukugayaza lode nga balaga obutali mativo olwo abakulembeze b'eggombolo okubasuubiza entakero okwakola olugudo nekitakolebwa bategeezezza nti olugudo luno lumaze ebbanga lya myaka etaano nga tulumirwa kyokka nga lubakozesa okujja ebyobuzi bye okuli lumonde muwogo kasooni lwebitwala mu katale ak'okaleerwe tulina obulumi ku mitima emmere yaffe eri ennyingi nyene dibidde wano tetukyatunda mmere yaffe lumonde ne muwogo ne kasooli bano bagamba nti emmotoka ezitwala ebyamuguzi byabwe zikwabira mu kkuuli ekibiirako ebyamuguzi byabwe okuvunda tuli balimi tetulina wetuyisa mmere ebintu byaffe ebyokulima tulima bikoma makubo eno ne lumonde wange buli avunidde wali abamu ku bandi bategeeza nti abakazi basalye ku makubo olw'ebinya mukazi wange yazaalira muno abantu bafiire eno lwa bujjanjabi transport tulina weyisa muntu si otuli bubi okwekalakasa kuno basitudde amayinja manene ne bagasula mu kubusako okusimamu ebitooke n'okusimamu ebinya wakati mu kunyonyola abatuuze bategeeza nti ssentebe w'eggombolola Amnon Mugerwa yabategeeza nti yasaba okuwandiika ebbaluwa ku nsonga z'oluguudo luno era kye bakola oluvannyuma ne kiyisibwa mu lukiiko olufuzi olw'eggombolola ne kiramikibwa nti oluguudo lwakolebwa mu mwaka ogulo olwesaba okuseka okuba nti ebbanga liyise nga telukolebwa twegayiridde eggombola y'ezirongo etukolere ekkubo naye bagaanye emmotoka zisula muno tugende mu maaso n'okulaba nga batufaako ebyalo ebisinza okusibwa kwekuli yanda timba konko komi nga lonkalo n'ebirala n'abatuze ku kyalo kikuuta mu ggombola y'ebutenga mu disitulikiti bukomansi bavudde mu mbeera ne bakabala oluguudo olwa gavumenti zibadde yakola nga bagamba nti balwisisa mmeri yaabwe nga babadde bakasimba bagambye nti abadisitulikiti bakoze oluguudo luno nga tebabibuzizzaako ne bayisa oluguudo mmeri yaabwe nga bakozesebwa omugaga eyazimba essomero mu kitundu ekyo bakiyamani b'ebyalo tebakyabamanyi nti balina omugaso ogubakulembererako ku kyalo kw'otandikira okutandikira n'esisitemu esooka tutuuke ku 5 ssentebwa eggombola ejesu magezi ayitiddwa okuyawoya abatuuze abanyinyire nti bakkirize enkulaakulana ebeereze mu kitundu era n'abasaba ebitooke n'ebinya ebasimbye mu luguudo babizibe nga tanayita poliisi emmere yasabiddwa naye oluguudo byonna titubifiirwa oluguudo lwaffe tulusigaze ebinya mutima mulungi tulizibe oluguudo lwaffe lusigalewo bino abatuuze babiganye babalagira abasigulire otugambye tuzibe ebinya ku mizi yesu bijja biziba kubasitunabeera mamativu balagidde sinti ba disitulikiti ebukomansimbi muhammadi katerega agende yabetondere n'okubalira emmere yaabwe kuba yesi gubajja okulya owaffe wekyalo tebamugamba ategeeze abantu be emmere bagijjaoba mutebi diiki ne mugamba ishaki bakusakidde eggulu lino lwabukedde tv1 kubuulira